Okay, mulungi atuuliriza nkwaniriza ku mukutu ne nkwebaza akaseera k'okwofiisa n'otuuliriza data wo wifi wo obudde bwo mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale obutakoowa mwebale nakuwagira muntu wa wansi of course eggwanga lisobola okwezimba nga twewagira ng'owagira muntu wa bulijjo munayuganda muno wekisobola okuba nga twezimba olwaleero sigenda kulandaganyo but of course nga sinabakuwa update nsooka okwebaza mwinamwina abali Uganda bali musize bweru wano nawali wesitasobola kumenya omu ku omu nti mwebalire ddala temukomanga okuwolwa so mu ngeri y'enjawulo nga mukimanyi nti masavant sans on the other hand tuli ba brokers ba mirimu gyebwiru ng'ovudde mu byalo estate tuli ma brokers ba mirimu gyebwiru mu especially omuntu nga oluusi embeera gye twandise nti emuteseko akazito embeera ekaaye oluusi akola nnyo afuna katono abavubuka bangi Uganda bakola ennyo bafuna katono kati nga guno omulimu gwe tugenda olanga olwaleero abakyala abo betwetaaga omanyi nti baasomerera ebbanga eddene obusawo naye muntu n'akula mu ddwaro n'afuna 450 550 olwoyo bafuna 250 so but you can imagine omuntu alina profession ebyo byonna nze nenyeza gavumenti yaffe obutaba na minimum wage ng'ensi z'ebweru at least omusaalo omuntu gwe yanditandikiddeko either oli mu private company oba oli mu government sector omusaala gwandibadde bwe guti so ebintu ng'ebyo bye bimu eggwanga bye lirina okutunuulira okuvaluinga haso y'omuntu kozi abantu bagenda okusomesa abantu ne batunda obutakataka bwabwe ne batunda obumwanyi ne balima ebibanja ne batunda embuzi nga baagala omwana waabwe abeere bulungi but at the end of the day omwana asoma nga n'okugya esente zennyini muzadde zamuteekamu olumu kibeera kizibu so nti ekirungi wadde gavumenti yakkiriza okubaako abaana nti bagende beekubira ekyeyo naye ate abamu balemesebwa olw'ensonga y'obuvunaanyizibwa n'obusobozi okuba nga obusobozi tebabulina so olwaleero of course ninayo network ekikataayo ekata nti waliwo yampadde ka job order ekisookera ddala beetaaga aba femeral nurses home care nurses kankitereezemu femeral home care nurses bayinza kumbuuza masaba female home nurse care nurses yaani yakola atya njagala ompulirize bulungi ekisooka female home care nurses kitegeeza omuntu alina okuba nga yasomako ebintu by'obujjanjabi oba pharmaceutics oba amanyi okuba okugaba empeke oba amanyi okukuba empiso amanyi okuteekako drip amanyi okukyusa okunyiga ekiwundu amanyi okupima temperature y'omulwadde tuli fena so naye nga mostly agenda kuba nga alabirira abalwadde omulwadde oba ewaka nti ajja kubeeranga waka nga onogamba nti omuyambi wange weewaka naye nga musawo kitegeeza n'okuba nga ona professional ya busawo wakola enrolled sisima midwife simanyi biki pharmaceutics weebityo naye nga bwebimanyi twetaaga bakyala booka okubeera nga be bagenda so omulimu gwe ajja kuba nga wakuwa omulwadde eddagala kumuwera mu budde ejjukira nti abo abaraba abamu baba bakaddiye tasobola kwekyusa onoomukyusa onoomuwa eddagala mu budde aba alina okunywa amazzi onaokumuwa amazzi mu budde onaokumuwa akajuisi onaokumuwera emmere mu budde kyebaita home nurse nti agenda kuba alabirira omulwadde oyo ng'akola ki nga amuwa ebyetaagisa so ndowooza oba oli musawo kyenjogerako oba okimanyi nti katukitwale nti omulwadde ali mu ddwaliro ogw'olimu kumulabirira biki byona okumukolako tuli fena so omulimu ogwo omusaala gwagwo okusinziira ku patana ngambye nti kisinziira naye nga omusaala gutandikira ku 1,000,000 okutuukira ddala ku 2,000,000 kati kiringa onogamba kinasinziira amaka agosanze mugaga ki agaba akasente ya munasonyiwa leero sibadde mu vidiyo but kasubire eddoboozi kye ligenda kukola bubi of course nze waamwe
ekikulu ntuku deliveringa message gwesonga ati message video njikoze nga mbadde sinaba kuyingira nyo office nengamba nokamba ka update kale seka jebale seba so kati nga tuvuddewo netaaga ba home teachers katate home teachers yakola ati home teachers yomuntu agenda okubeera nga asomesa abaana ewaka tulifena ogenda kuba osomesa abaana waka abaana ba senior tu nga bomanyi ba baby katwichi means ono omuntu nadala wano nga wasoma nursery teaching omuntu onamuka professional ka nursery teaching oba primary teaching ndoza ogumulimu ogwo ogujja kuba mulungi nnyo n'omuntu yena nga wakola senior 4 ng'olina senior 4 certificate okitegeera osobola okubanga otwala omulimu ogwo kuba kati ijjasi okusomesa abaana mukimanyi nti ffe ensoma yaffe yabaddugavu omuntu asomye senior 4 ate oba w'amaanyi nnyo kuba oba bingi buba byomanyi okusomesa abaana abo biki biki ABCD bikoze bitya awo oluzungu lwaffe mulumanyi luba lugumu so gw'oba oliyeyo omulimu ogwo ng'ogwewulira nkusaba okozesa enamba yange eri ku ssimu awo ojje tutandike input emirimu gyombi nja kubasaba miliyoni nnya kitundu najjukira nti ojja kuteekako emitwalo asatu za medical and registration n'ebifaananyi zibeere miliyoni nnya n'emitwalo kinaana tuli fena so musindikira abantu oba omanyi mukwano gwo omanyi muganda wo ali uganda musindikire ajje tutandike muteke mwaka senta agenda akole ajja kusasula oba okyali ku kyemyezi etaano myezi munaana mwaka ng'onawo akasente ko ku akawunti ya Uganda muteekemu asooke agenda akole ate osanga embeera naye naaba ekyuseemu n'ekisookera ddala tusooke tubakole medica abantu Uganda bangi balwadde baagala tamba n'abasinga balwadde so tukyajenga muntu nti munnange mumanyi anyirira oyi musawo simanyi biki abayaye babategula abayaye babategula ate oluusi nabo basiga ebirwadde bitabakkiriza so basitusindikire naye ne opportunity z'abalinzi of course nagamba omukisa gusanga oyo yeetegese onamuta muganda wo musindika yewandiise sobuka abantu opportunities ezinajja zimusanga nga waali mu office twategeka fayire ye asobole okuba nga agenda okuyiya so mweyongere okubeera ku mukutu tukyaleeta bingi nnyo mukimenti wano ku Masaban Sons bye mwagala tubimanyi buli kimu tuba tukireeta video zaffe tuziteekayo buli ssaawa 5 ez'okumakya ne ssaawa 3 ez'ekiro programu yaffe kubanga twagala tuweereza baganda baffe ababeere nga bafunamu ekyokuyiga making sure una passport ya East Africa alina yellow book anane COVID certificate n'empapula ze ez'obuyigiriza okusinziza ku professional eyo gyemenye wabanga oli abisoma naye nga talina empapula still muleete tuli fena muleete tewali kigenda kugaana kasitaata atuyeeyo okusobola okulaba nti tumusindike kale kamba sibula olwaleero mukama abankuumire mbaagaliza weekend ennungi today's Saturday mbaagaliza weekend ennungi mukama akuume.